Hallelujah. Praise God, praise God. Mukama yeebazibwe bannange. How are you people out there? How have you been? Obulamu bugamba butya? I believe God has kept you well. And we give glory to God. Hallelujah. We give God all the glory and honor. I greet you in the name of our Lord Jesus Christ. This is Mysteries Unveiled International once again, and we are here to share we've taken some time off, but these have been issues of internet, issues of network, things like ngabo badokiraba tubadde tetuli bulungi mu internet yaffe badde ebuukabuuka n'essaawa eno tetunaba kutereera bulungi, naye nga twebaza Mukama kubanga atusobozesezza nate okubeerako olunaku olwaleero. Nyongera okujjukiza, this is Mysteries Unveiled International. Nobuweereza Mukama yatutuma sikweteekawo, era twebaza Mukama kubanga ali wamu naffe, atukumye nga tuli bulungi. Inside and groundwork tubadde tugenda mu maaso, just lwakuba tubadde tetuli online, tubadde tetujja, naye nga tubaddewo nga tutambulira ddala mu maanyi ag'Omwoyo Mutukuvu. So neebaza Mukama kubanga gye tuli ffenna, neebaza Mukama kubanga abakuumye gye muli bulungi, and I believe God is really keeping you well. Hallelujah. I want to thank God again for our lives, for the peace that He has kept in the nation. Okubanga tetusanze buvuyo bwonna bwonna kukyankalana konna nga abasinga bwe twali tusuubira. Abantu abasinga baŋŋamba nga bagenda mu nsiko, naye twebaza Mukama kubanga we are here era nga tugendera ddala mu maaso. So we want to bless the Lord for that. Nyongera okujjukiza gwe munnange abadde tanafuna katabo ka Mysteries Unveiled, Exposing the Devil, gye kali bulungi, gye kali, era nga osobola okuba nga odalinga kopyo, ojja kuba nga okafuna, tujja kuba nga tukabutuusaako essaawa yonna. Naawe aliko essaawa eno, atulaba essaawa eno, nyongera okutegeeza nti kiba kya muwendo nnyo okuba nga osharinga message eno, okuba nga bannaffe abalala basobola okuba nga bagifuna, okuba nga tebasubwa obubaka buno Mukama ki bw'aleese ku mulundi guno olwaleero. So mwannyinaze ali eyo, muganda wange ali eyo, nyongera okukubiriza nti teekamu ka message, teekamu muno muteekemu ka gundi ka network, obeere nga omusharingira ka message kano, abeere nga nako naye akafuna bulungi, akafuna olwaleero, aleme kuba nga obubaka buno tebumuyitako. Hallelujah, hallelujah. So we give all the glory to God kubanga atukoze bulungi. Ojja kuba osobola okuba nga otusharingira ka message kano, osobola otuweereza ka comment, tujja kuba nga tukasoma. Munnaffe aliko tukwaniriza. We thank God for you, era we bless the Lord kubanga atukoze bulungi okubanga wetuli. So share this message. Tugenda kusomako ku bintu ebyenjawulo, si bingi nnyo, but we want to see tusobole okulaba what is it with faith and obedience, biki ebituziyiza okubeera n'okukkiriza eri Mukama. Many times tubeera mu situations ez'enjawulo, naye ebintu ebimu twesanga nga blessings zetwandibadde tuyingiramu, zetwandibadde tutuukamu, tulemeseddwa okuzituukamu ku lw'okubanga waliwo obuntu obutonotono ate bwe tubuusa amaaso, ate obuyinza okuba nga bwe twetaaga okutuuka ku kigendererwa ki ekyo kye twetaaga okulaba nga tusisinkana. So olunaku olwaleero Mukama atukoze bulungi okuba nti ayagadde tutuuke ku ssa lino okumanya buki obwo obuntu obutonotono bwe tuyinza okuba nga tubuusa amaaso, ate ne twesanga nga ebintu ebisinga byetwandibadde twenjoyinga, ebintu ebisinga byetwandibadde tumufunako nga Katonda, twesanga nga tukoze tutya, nga tubimiisinze munnange. So olunaku olwaleero twagala okulaba nti tuyiga okulaba kiki. Faith is okukkiriza, and then obedience, okugondera Mukama, obeying God.
era what does it take ebintu ebimu what are these small things small factors zetwesanga nga tuzibuusizza amaaso ate nga they are equally important to add on to our prayers, to add on to whatever ventures, whatever mysteries that we are engaging. Hallelujah. There are also mysteries in themselves, and therefore we need to know which things to apply. One thing is for sure, prayer is the only key. Prayer is a very big key that we need in our lives to engage. Okusaba, prayer. We need prayer all the time in our lives, but prayer is not the only key. Hallelujah. Prayer is not the only key. Whenever we are faced with different difficulties, different things, different whatever, in most cases we realize we must engage prayer. But I want to tell you today that prayer is not the only key that we need to. Prayer is not the only key that we need to work on whatever we want to work to lift whatever we have to lift to God. Hallelujah. Prayer is not the only key. However, in situations where prayer is not the key, it becomes the key, the hand that holds the key. Hallelujah. Kanchiddemu nti essaala si kye kisumuluzo kyokka kye twetaaga okubanga ebintu bye tusaba tubifuna okuva eri Mukama. Hallelujah. Essaala, okusaba si kye kisumuluzo kyokka kye twetaaga, naye ebiseera ebisinga essaala otusanga nga mu situation gye tulimu essaala si kye kisumuluzo kye twetaaga, ate efuuka omukono ogukwata ekisumuluzo ekyo kye tuba twetaaga. Waliwo ebisumuluzo bingi nnyo bye tuba twetaaga okulaba nga we tuba tusaba oba ekyo kye tukkiriza nti Katonda agenda kutukolera. Bintu bingi ebikola ng'ekisumuluzo bye twetaaga okwengeginga, okuteekamu mu ngeri zaffe zonna engeri gy'obonoonyamu Katonda. Wabeerawo ebisumuluzo bingi omuntu yenna alina by'olina okukozesa, naye ebisumuluzo ebyo si ssaala yokka, wabula ebisumuluzo ebyo ebimu bw'obanga situation gy'olimu, ssaala si yeyokka ekolawo, ojja kubanga weetaaga ssaala ng'omukono okukwata ekisumuluzo ekyo. Haleluya. Ndowooza ntegeereka bulungi. So mukwano gwange ali eyo, nkutegeeza nti olunaku olwaleero tugenda kulaba ekisumuluzo kye bayita ekya obedience n'okukkiriza. Era tubikwata tulumu tumanyi bumanya nti kyasita okukkiriza okugamba nti Mukama agenda kola bw'ekyo, Mukama agenda kola bw'oti, olwomaze okukkiriza kiwedde. Munnange nedda tekinnaba guggwa. Tuba twetaaga okutegeera okukkiriza okwo kutwala ki, era what do we expect, what is expected of us okuva eri Mukama. So olunaku olwaleero twagala tutegeere, twagala tusome okuva mu okutegeera faith and obedience. Buki obwo bwe tubuusa amaaso mu faith and obedience ne twesanga nga tubisinza ebintu bingi nnyo, ne twesanga nga ebintu ebyo twandibadde tufuna tetubifunye ku lw'obwo omuntu obutinitini bwe tuba tukoze eki, bwe tuba tuskipinze. So olunaku olwaleero kyetuzija okulaba nga tukikwatako tusobole okutegeera wa we tulina gap, wa we twetaaga okutereeza, wa we twetaaga okulongoosaamu okulaba nga tukola tutya, nga tugendera ddala mu maaso n'okutegeera ennono z'obwa Katonda. So si kutuuka kiseera n'oyombesa Mukama n'omuyombesa Mukama taddamu, naye nga mu mazima matuufu gwe asaanye okwekebera osobole okutegeera buzibu ki bw'olina era lwaki ky'obadde osaba tekituukirira. Kisumuluzo ki ky'obadde olina okukwata oteekemu. Ng'osaba essaala tetuukirira, bannange ntera ogamba bannange nti osaba ekintu nga olaba tekituukirira, kiba kitegeeza olina engeri gy'osobezzaamu ekintu kyonna. Kiba kitegeeza kyusa ngeri ki gy'osabamu. Either okutta ekisumuluzo ekikyamu okitadde awantu w'olina okuggula,
nga kiganya okuggulawo kyusa olabe ekisumuzo kye ekibulako so si kutandika kunenya Katonda nakuggwamu maanyi nti munnange ate Mukama takola ate Katonda ansabye ennyenye ebbanga ddene. Bw'oba osabye ebbanga eddene ng'ekintu tekikyuka kyusa engeri gy'osaba era noonya weetereeze noonya wa w'olina okutereeza osobole okulaba nga kyonna kyonna ky'osaba kituukirira. Find out where are you going wrong, what are you doing what are you not doing that you are not supposed to do, or what are you doing that you are not supposed to do. Hallelujah. Or find out what aren't you doing that is supposed to be done. Kisirumuzo ki ekyo ekibulako era wobanga okikola ekirumuzo ekyo okiraba nga ogezaako nnyonnyo kiteekamu, then why is it not working? Find out, are you engaging it differently? Hallelujah. So olwaleero twagala tulabe ekirumuzo ekya faith and obedience. Era what tubuusa amaaso as we are hoping to be faithful, as we are believing to be obedient, we tusobera ne twesanga nga tetutuukiriza ekyo Mukama kyatusuubiramu. Munnange nno atulaba nkwebaza webale kubeerako era I bless the Lord for you kusaba sharing a message eno obeere nga oblessing omuntu ali eyo nako kuba kubuulira njiri kuba kuweereza era bannaffe abasharinga messages zino okutuuka mu bantu ab'enjawulo tubeebaza nnyo Mukama abawe omukisa. So olunaku olwaleero tetugenda kulwawo, tujja kukozesa eddakiika nga 3 ku 4 tugenda kusoma mu kitabo kya 2 Kings chapter 5. We are going to read from 2 Kings chapter 5 tusobole okulaba, tugenda kusoma ku story ya Naaman ono tusobe tulabe etuyigiriza ki nga abantu abanoonya Katonda, nga abantu abanoonya okubaako ne kyatukolera. Haleluya. Wabula mu kumunoonya abeeko ne kyatukolera, nyongera okujjukiza nti tuleme nnyo okufokasinga ku kikyasobola tukolera ate tubuuse amaaso ekyo kye yatukolera edda. Haleluya. Tufokasinga nnyo ku kikyasobola tukolera, okukyusa obulamu bwaffe, okukyusa embeera zaffe, ne tufokasingako nnyo ne twerabira nti ate yatufiirira ku musalaba ffe tusobole okulaba eggulu, tusobole okuyingira mu bwakabaka bwe. Ekyo ne tukyerabira. So munnange ali eyo, kino tetukyerabira, tukiteekenga mu ndowooza zaffe, tukiteekenga mu mitima gyaffe, tukiwandiike ku bisenge by'emitima gyaffe, tusobole okutambula nga tukimanyi nti tulina okukolerera eggulu so si kukolerera bino byokka eby'oku nsi Mukama by'asobola otuwa. Kituufu abisobola naye ate kireeti kye kisinga ekyo genda mu ggulu. Hallelujah. So tugenda kulaba, we're going to read from the book of 2 Kings chapter 5 and see what do we learn from Naaman. Hallelujah. Naaman yali musajja eyali omulwanyi namige nga alabye obuwanguzi mu ntalo nnyingi. Hallelujah. Yali Musuuli, ndowooza Uganda emuyita Musuuli naye aluzungu wano. Naye when we read from verse 1 it says, the king of Aram had great admiration for Naaman, the commander of his army. The king of Aram yali mu bwakabaka bwa Aramu, ndowooza Obusuuli mu Bayibuli y'Oluganda bwe buyita. So yali komanda mu magye nga ne kabaka amwegomba, ne kabaka ng'amwenyumirizaamu. Yali musajja w'amaanyi, omulwanyi namige. Hallelujah. Mu Bayibuli tugamba nti because through him the Lord had given him great victories. Yali awangudde entalo nnyingi oyo komanda ng'awangulira obwakabaka obwo. Hallelujah. Yali musajja w'amaanyi. Nawe oyinza okubeeyo ng'oli w'amaanyi mu ngeri yo oba mu ngeri endala. Oyinza okubeeyo ng'oli w'amaanyi nnyo okusinziira ku ndowooza yo. Oyinza okuba ng'oli w'amaanyi nnyo mu ggwanga. Oyinza okuba ng'oli w'amaanyi nnyo ku mulimu gwo. Oyinza okuba ng'oli wa kitalo nnyo okusinziira ku ndowooza zo. Naye tukitwalirawo nti oyinza okuba ng'oli w'amaanyi ng'omusajja ono Naaman yali musajja w'amaanyi ebya ddala, nga musajja awangudde entalo nnyingi, ne kabaka mukama we ng'amwenyumirizaamu, ng'amwegomba, ng'amunyumyako. Haleluya. Bayibuli tugamba nti but though Naaman was a mighty warrior, he suffered from leprosy. Yalina ebigenge, yali musajja w'amaanyi naye ng'alina ebigenge. Bannange tubeereyo nga tuli bakiralo tuli b'amaanyi naye tulina ebyama byaffe nga tukimanyi nti ekyo ekirwadde, nga tukimanyi nti ekyo ekizibu, nga tukimanyi nti eyo embeera etunyigiriza naye nga tukikwese. Haleluya. Ebyo ebintu gye biri ng'oli w'amaanyi mu kika kyo, mu famire yo oli wa kitalo nnyo, oli w'amaanyi mu ngeri yonna yonna nga gwe gy'olabamu, naye nga waliwo obubeeramu obuntuntu obutono ennyo nga newankubadde oli w'amaanyi bukunyigga.
Haleluya. Nga bokunyigira ddala. Haleluya. Bayibuli egamba nti yalina leprosy. N'atugamba mu ssuula mu lunyiriri olwokubiri n'agamba, at this time Aramean raiders had invaded the land of Israel, and among their captives was a young girl who had been given to Naaman's wife as her maid. One day the girl said to her mistress, I wish my master would go to see the prophet in Samaria. He would heal him of his leprosy. Hallelujah. Bannange tubeera mu bifo eby'enjawulo, tubeera mu bitundu eby'enjawulo nga tuli b'amaanyi, naye ne tubeera ne tufuuka ba kitalo nnyo to the extent nti teturecognizinga abantu ki be tubeera nabo. Ekyo muganda wange ali eyo, mwannyinaze ali eyo, ekyo kisobola okuleetera okusimulwa, okusibwa breakthrough, okusibwa ekintu kyonna kyonna Mukama kye yandikukoledde, kubanga gw'oli wa kitalo nnyo gwasinga mu bintu byonna. Imagine ono yalina muddu, baali bakwata mukwate ne bamutwala mu buddu bamukozese ng'omukozi ayambako omukyala w'omwami ono Naamani amekomanda. Amekomanda nti yali musajja w'amaanyi nnyo, naye laba omuntu amulagirira ewa waasobola okuwonyezebwa. Omuntu amulagirira yali muddu we, yali bukozi ewaka. Yamulagirira nti bw'onaagende, singa ogendewa omusajja ono, omusajja wa Katonda, ojja kulaba omukono gwa Mukama, ojja kuwonyezebwa. Bannange tubeera b'amaanyi nnyo gye tubeera ba kitalo nnyo, naye twegendereze nnyo abantu, kubanga tomanyi muntu ki gw'oli naye. Ayinza okuba nga asiimuula, ayinza okuba nga talina kyali mu maaso go, naye ekyokuba nti talina kyali, ekyo kiri mu maaso go, si mu maaso ga Katonda. Ekyokuba nti omuntu wakuliraanye neibawo oba ani yenna, ekyokuba nti talina kyali, ekyo kiri mu maaso go, so si mu maaso ga Katonda. Asobola okuba nga talina kyali mu maaso go, naye nga mu maaso ga Mukama ye mununuzi agenda okununula mu mbeera gy'olimu. Oluusi tweyisiza ku bantu bubi nnyo, tubavuma, tetubalabala mu kitiibwa, tubavuluga, twagala nabatambulira ku mitwe, naye mwattu nga tekisumuza ekigenda okuyamba nga si ssaala. Ng'ekigenda okuyamba si ssaala, ekigenda okuyamba si kuwaayo, ekigenda okuyamba si kugaba, naye nga kuwa muntu kitiibwa, the law of honor, kuwa muntu oyo kitiibwa. Naamani yali musajja munene nnyo, naye era bamulagirira wagenda okuwonyezebwa, yali mukozi, yali muddu we. Haleluya. So twesanga nga ebiseera ebisinga tubuusizza ebintu ebimu amaaso, naye ng'ate bye birimu okusimulirwa kwaffe, nga bye birimu okuwonyezebwa kwaffe. Haleluya. Katugende mu maaso. So Naaman told the king what the young girl from Israel had said. Yali musajja nno wa buvunaanyizibwa, yawuliriza ebigambo omukozi bye yayogera. Teyamuyisaamu maaso, naye gw'okola otya gwali eyo. Tulabye ono omusajja yali w'amaanyi, yali amekomanda, ne kabaka amwenyumirizaamu, naye awuliriza ebigambo by'omukozi, omuddu we. Igwokola otya bw'ayogera ng'ogamba oyo naye Fala ayogera ki? Bw'ayogerako ng'ogamba oyo talina by'ateesa. Bw'aba omukozi ewaka, we mutuula ku dining tatuula, alina sigala eri mu kiyungu ebweru. Haleluya. Bw'aba mukozi wo, alina sigala eri mu kiyungu. Mukyala wange atera obbagamba nti abantu bwe batyo osanga nga maidi lwe mufumbye enkoko ewaka, omukozi si yagifumba, tamanyi fumba n'ogigaba tagigaba, ne waba agifumbye tagigaba. Oluusi osanga abantu abamu nga bala n'ebifi nti ekifi kino kya gundi, ekifi kino kya gundi, naye nga mu byabaze tekuliiko kya maidi. Haleluya. Tubayisaamu amaaso, tubafuula ekitagasa. Weewaawo mubaamu abeeyisa obubi, mubaamu abatukola obubi, naye ate eyo si garanti nti tulina obayisaamu amaaso. Haleluya. Kubanga kijja kubalibwako, newankubadde nga yakuyisa bubi, kijja kubalibwako ekyokumuyisaamu amaaso. Ayinza okubanga ng'akuuma ku geeti yo, naye ng'ekyokuba nti omuyisa yakuuma ekiro, yalaba omubbi n'amugoba, naye omuyisaamu amaaso. Haleluya. So katugende mu maaso tulabe byaggweerawa.
kabaka n'amugamba, Naaman told the king what this girl from Israel had said. Go and visit the king. The king of Aram told him, go and visit the king. I will send a letter of introduction for you to take to the king of Israel. Hallelujah. Kati labayo nti kabaka ono komanda bwe yanyumisa kabaka omuwala oli kyamugambye omuddu we, kabaka n'amugamba ngenda kuwandika ebbaluwa ekwanjulayo. Kabaka yawandiika ebbaluwa emwanjulayo. Mu Isirayiri bagende bamusabire katugende mu maaso. Jjukira ono kabaka mayinja. So Naaman started out carrying as gifts 750 pounds of silver, 150 pounds of gold, and 10 sets of clothing. Yakwata ebirabo byonna byonna ebiwe byagenda okuwaayo ng'ebirabo byonna byonna nga ofuta liwonaagiraba, n'abitwala byonna ng'atambula nabyo agenda Isirayiri, kubanga bamugambye ye wali okuwonyezebwa nga gwe bw'otambula n'okwata ekkubo n'ovaayo ewaka n'ogenda mu kyaki. Haleluya. N'ogenda mu kyaki bakusabire, kubanga otegedde nti waliyo okuwonyezebwa. Haleluya. Katonda ali buli wamu, naye si buli wamu nti awonyezaawo, si buli wamu nti akusisinkanawo. Weabairawo olina omusisinkana. Haleluya. Nga gwe wamunoonya, waliwo woolina okusisinkana Mukama. Haleluya. Si buli wamu nti agenda kusangawo. Tumanyi okugamba nti Mukama buli wamu atuukawo, ne wenaabeera wanajja kunsangawo. Kituufu waali akulaba, naye si buli wamu nti agenda kusisinkana. So omusajja ono yasetinga n'akwata ebirabo, n'akwata byonna byonna bye yasobola okukwata, n'agenda Isirayiri gye bamugamba nti gy'ogenda okuwonyezebwa ebigenge. Haleluya. Katugende mu maaso tulabe gye byaggweera. The letter to the king of Israel said, with this letter I present my servant Naaman. I want you to heal him of leprosy. Ulile jogo. When the king of Israel read the letter, he tore his clothes in dismay and said, am I God that I can give life and take it away? Kati wulira kiki kye tuyiga mu kino nti omukozi yamulagirira nti gende wa Naaman. Yamulagirira nti genda mu Isirayiri. Waliwo omusajja wa Katonda mu Samaliya yajjo asobola okuwonya ebigenge. Kati ye era n'agenda ewa kabaka n'amugamba, kabaka naye yawandiika ebbaluwa emwanjulayo. Haleluya. Bw'awandiika ebbaluwa emwanjulayo yagiwandiikira kabaka wa Isirayiri. Haleluya. Nti newakubadde ng'ali mu kifo ky'amaanyi, kasome tulabe. Kabaka yagamba, nze Katonda, nze ndi Katonda. Am I God that I can give life and take it away? Why is this man asking me to heal someone with leprosy? I can see that he's trying to pick up a fight with me. Wulira nti kabaka yali musajja munene nnyo, era okuwandiika ebbaluwa awandikira kabaka munne awonye ono, ekyo ebbaluwa eyo si yali emuyamba. Haleluya. Omuwala omukozi yamugamba, mu Isirayiri waliyo nabbi asobola okukuwonya. Ne kabaka n'amuwandiikira ebbaluwa nti wakati ku babiri, wakati wa recommendation y'omuddu omuwala yamulagirira ne recommendation ya kabaka. Recommendation ya kabaka we yagwa tewali fruitful, kubanga yagiwandikira kabaka munno we Isirayiri n'amugamba, njagala owonye omuddu wange, njagala owonye ono omuweereza wange. Haleluya. Agamba kabaka wa Isirayiri awonye Naaman. Kabaka si nabbi. So amulagiridde bagende Isirayiri abamuwonye, naye kabaka ye amusindise eri kabaka nti recommendation ye essaawa eyo teyamugasa, teyamuyamba. Yagwa ku ttaka eritali gimu, tewali fruitful n'akamu. Kyokka nga omuwala omuddu omukozi atalina kyali ye yamulagirire watuufu wasobola okuwonyera. Haleluya. Tubeera eyo gye tubeera gye tutambulira yonna yonna ne tukola ejjoogo lyonna lyonna nga tetwagala bantu batulage ekyokukola, batugulire ekyokukola, kubanga tuli b'amaanyi nnyo, kubanga tetuwabulwa, kubanga tetukola ki. N'omwana omuto asobola okuwabula. Ono yali muddu, ye yalagira Naaman wa gy'agenda okuwonera. Ne kabaka naye n'amutumira ebbaluwa egenda omwanjulayo. Teyamwanjula, yali tasobola kuwonerayo. Twandigambye engeri gy'ali kabaka
ajja kuweebwa ekitiibwa kyagala kikolebwe. Naye kabaka munne agamba ono omusajja alowooza ndi Katonda nga byayogera kutabitegeera na bitegeera. Haleluya. Kiki kyokola? Omuntu gw'oli naye omuyisa otya? Omanyi ki kyasitudde? Katugende mu maaso. Mu bino byonna tetunnaba nno okulabawo wali faith na obedience. Naye tugamba ku obedience oba hona nti Naamani ekyamakulu kye yakola kwe kuwuliriza omuwala ono kye yamugamba, teyamuyisa mu maaso newankubadde yali muddu. Katugende mu maaso. But when Elisha, the man of God, ye nabbi nno gwe twogerako, eyali mu Samaria, heard that the king of Israel had torn his clothes in dismay, he sent to him a message. Why are you so upset? Send Naaman to me, and he will learn that there is a true prophet in Israel. Hallelujah. Ebbaluwa ya kabaka gye yawandiika eri kabaka munne yagwa wafu. Mukama n'amuyamba Elisa, nabbi Elisa n'ategeera nti ekyabaddewo omusajja yagenze eri kabaka okumuwonya. Era Elisa kye yakola ng'aweereza Mukama aweereza kabaka ekigambo kye n'amugamba, Naamani muleete gye ndi, musindike gye ndi, ajja kutegeera nti waliyo nabbi e Isirayiri. Haleluya. Katugende mu maaso. Jjukira omukozi omuddu eyamulagirira eri nabbi, eyamulagirira eri kabaka, kabaka yamusindika eri kabaka. Katugende mu maaso. So Naaman went with his horses and chariots and waited at the door of Elisha's house. But Elisha sent a messenger out to him with this message: go and wash yourself 7 times in the Jordan River. Okay. Then your skin will be restored and you will be healed of your leprosy. But Naaman became angry and stalked away. I thought he would certainly come out to meet me, he said. I expected him to wave his hand over the leprosy and call on the name of the Lord and heal me. Aren't there rivers of Damascus, the Abana and the Pharpar, better than any of the rivers of Israel? Why shouldn't I wash in them and be healed? So Naaman turned and went away in rage. Now imagine, katukize mu bulamu bwaffe obwa bulijjo, Naaman yagenda ewa Elisa nabbi. Haleluya. Nga bwe baali bamugambye nti nabbi oyo yajja okuwonya, n'atambula n'agenda. Bwe yatuuka yali asuubira osisinkana nabbi. Nabbi yatuma butumi kigambo kye, yatuma mubaka n'amugamba, genda onaabe mu mugga Yoludaani emirundi 7. Omugga ogwo si gwe gwali gusingayo obulungi, naye bwe yamutumako. Haleluya. Abantu abasinga tugenda okunoonya Mukama naye nga tusuubira akole nga ffe bye twagala. Haleluya. Okukkiriza kwaffe kuba kugootaanye. Kituufu oba olina okukkiriza nti ajja kukola ky'oyagala, naye we kwonoonekera nti oyagala akole nga ggwe bw'oyagala. Haleluya. Mpulidde abantu bagenda, for instance, Emutundwe ku kyaki yaffe. Emutundwe, abantu bagenda Emutundwe ng'azze kulaba Pastor Tom, which is okay. Naye waavaayo nga tamulabye, awulira bubi, naye mulugunya, n'ayomba n'akola atya. Haleluya. So ng'ogenda ku kyaki kunoonya Mukama, si kunoonya Pastor Tom, okunoonya kirungi. Naye olina okugenda ng'ogenze kunoonya Katonda. Ne Pastor Tom atera otugamba, era agamba abantu abasinga, ojja wano tojja kunoonya Pastor Tom, jangu onoonye Katonda osabe akusimulule, kubanga Mukama asobola okusimulula kulw'amafuta agaliwo. Haleluya. Omusajja yagenda ewa nabbi ng'asuubira nabbi amukwateko ku mukono, amukwateko alagire mu linnya erya Yesu, mu linnya lya Katonda, aliyite ebigenge bigende. Haleluya. Wulira obujeemu obwali awo, yatambula agende nga munyiivu, n'agaana okugondera ekigambo ekyamutumibwa. Haleluya. Emirundi mingi ogenda okusabira, Mukama n'akugamba njagala olokoke, n'olemerako n'ogamba ndaba naffe mu ddiini era tusinza Yesu, tusinza Katonda. Kituufu musinza Katonda, naye Mukama agambe lokoka.
abamu Mukama mugamba weenenye, tayagala kwenenya. Oyagala Mukama akukolere naye akugamba nti va mu kibi, naye obwenzi bukyakunyumira, obubbi bukyakunyumira, obuyaaye bukyakunyumira, naye oyagala Mukama akukolere, kyokka akubuulira ekyokukola ogaanye okigondera. Okkiriza, kituufu okkiriza, olina okukkiriza nti asobola okukola, that is okay. Naye Mukama aleese instruction gy'olina okugondera. Faith works hand in hand with obedience. And obedience works hand in hand with faith. Nti okukkiriza obukkiriza tekimala, kkiriza omale ogondera ekyo kyakugamba. Kwe kubanga okkiriza ng'otaddeko n'ebikolwa. Tutambule mu kunoonya Katonda nga tukkiriza, ekyo kirungi nnyo tukkiriza, naye n'ebikolwa nga tubiteekako ebyokugondera Mukama. Omusajja wuuno nabbi amugambye genda onaabe mu mugga Yoludani emirundi 7, ayombye kuba Yesu kyabadde asuubira, ye abadde ayagala bamukwateko balagire obulwadde bugende. Ekyo kyoyagala Katonda akole, kyayagala okakasa engeri gy'ayagala akikolemu. Tuleme kuwa Katonda mateeka. Ogenda ku kyaki oyagala bakusabire, omusumba n'akugamba ogenda kuwonyezebwa, naye Mukama ayagala osonyiwe omuntu ono, ayagala osonyiwe mujjawo, ayagala osonyiwe ne baba abadde akuloga, naye gw'oyagala Katonda akukolere, naye nga n'ekyobusungu n'ekyobutasonyiwa okireseewo, toyagala kusonyiwa. Kati Katonda agenda kukola atya? Disobedience. It is true okkiriza Katonda akukolere nti agenda kukolera era asobola okusimulula. Yensonga lwaki ogenze ku kyaki togenze mu ssabo. That is one sign nti okkiriza Katonda okusimulula. Naye Katonda akugambye nti ogenda kusimululwa, naye sonyiwa. Naye gwe obadde oyagala ojje ku kyaki bakuteekeko emikono bakusabire busabisi, toyagala bakugambye nti sonyiwa. Toyagala agenda kugamba nti sonyiwa. Kyova olaba abantu abamu bawulira mu bannabbi b'obulimba. Nabbi b'obulimba tagenda kugamba byakusonyiwa, tagenda kugamba byakutuukirira, agenda kuteekako emikono akusabire. Naye nga kyakusabira kiyinza okuvaawo naye ng'akolesemu ebirala 15. Naye ku lw'okubanga gwe tayagala bakuwulira byakusonyiwa, byakwenenya, biki tobyagala, ebyagala byakusabira busabisi. Oyagala Katonda akole nga ggwe bw'oyagala, so singa bw'ayagala. Naye naawe oli mu bantu abeebalira mu kunoonya Katonda. Sizze kukunenya, nze kutereeza nti woba ogenda okunoonya Mukama akukolere, genda n'okukkiriza kirungi, naye teekako okugondera ki kyayagala okole. Kinatandise nga mbagamba nti essaala gy'osabye emirundi n'emirundi, emyaka n'emyaka nga tekyuka, tewali kikyuka, nga tonaba kuyombesa Mukama, sooka onoonyereze kiki ky'okola ekitali kituufu. Kiki kisirumuzo ki ky'obadde olina okukozesa nga tonnakikozesa. Kyusa essaala, oba obadde osaba ng'osaba Mukama akolere ekintu kigaanye okubeerawo, kyusa ensaba. Kitegeeza osaba bubi. Kubanga Bayibuli tetugambangako nti Katonda taddamu ssaala, Katonda addamu essaala, kitegeeza waliwo ekikyalemesezza. Buuza Mukama kiki. Okukkiriza kwo okwongereko okugonda. Oleme kutambula butambuzi ng'atalaba. Haleluya. Abantu bolaba bafuna deliverance ez'enjawulo, n'afuna deliverance olunaku lwaleero, omwezi ogujja ne biddamu. N'afuna omulimu olwaleero, tategedde kutuukirira, tategedde kukola kintu kyonna kyonna, tategedde kutambula mu Katonda. N'afuna deliverance olunaku lwaleero, mu mwezi ogwokusatu ne biddamu. Emizimu bagibba gumusabidde guweddewo olwaleero, gugenze ne gumuvaako olwaleero. Mu myezi 3 omuzimu gwe gumu ne gukomawo, ate nga mukambwe okusinga bwe gwali. Naye nga totegedde bintu bigambo bya kutuukirira, totegedde kutambulira mu kwagala kwa Katonda. Kubanga egwe wayagala bakusabire busabisi kyokka, toyagala bakubulire bya kutuukirira, toyagala bakubulire bya kutambulira mu Katonda, toyagala bakubulire bya kusonyiwa bakusobya, toyagala bakubulire bya kusonyiwa mujja we yakologa, ebyo tobyagala, oyagala bakuteekeko emikono bakusabire. Naye amali nabbi amugambye genda weeyonje mu mugga Yoludani emirundi 7, ayombye agambye nti n'ewaffe waliyo emigga emirungi egisinga Yoludani. N'agamba nti lwaki sigenda mwegyo emigga
nabire mu egyo mponyezebwe naye ekyo Mukama kyagambye golokwa Mukama otuseewo omusumba akugambye Mukama ayagala olokoke nogamba ono ebyokuloka byaŋŋamba mbadde manyi bajja kunsabira busabizi n'oyombawo n'ovaawo n'onoonya omusumba omulala naye omusajja agambye nti tewali migga mirungi egisinga Yoludaani ewaffe ekitegeeza Mukama takola okusinziira ku ki ekisinga obulungi akolera ku ki kusinziira ku ki okubeerawo kwekuli so si ani asinga obulungi so si musumba ki ow'amaanyi osobola okugyawo omusumba oyinza okujja ewange kusabire wuuyo sirina kanisa eryawo bwaguuga nnene nekugamba nti kakati Mukama akugamba olokoke nogamba luli lwati sigende wa pasita gundi pasita Kayanja alina ekyaki ennene tajja kuŋŋamba byakulokoka ekituufu alina kyaki nnene naye asobola okusabira naye Mukama ayinza okubanga wano wakusindisa okusabirwa era Mukama waba akusindisa wano okusabirwa ojja kugenda wonna wonna ogatambule gonna gonna amakanisa omale okomewo kubanga Mukama waba akutadde wano nti wogenda okuwonyezebwa haleluya naye gwe oyagala otambula ogende kulwokubanga eri we bali ebisinga be balina ennanga ennungi be balina ki n'ova mu kanisa eno walina okusumululwa n'ogenda kubanga wali we wali kwaya ennungi eyimba obulungi balina ne gita balina neki byonna balina n'ekizimbe ekinene ekirungi haleluya n'ogenda n'ozungireyo n'omala emyaka n'emyaka nga towonyezebwa kubanga Mukama we yakusindika okusumululwa wavaawo kubanga si walungi kusinga eri gy'omanyi obujeemu. You are lacking obedience. Much as you have faith nti Katonda agenda kukolera, faith eyo gisobezza because of your obedience. Tukyuseemu bannange katulabe kiki ekyaddako awo. But his officers tried to reason with him. Now see, ye musajja ow'amaanyi, ye komanda yagaanye, naye wulira ate abali wansi we be bagezaako muwabula kati nti obeera mu bantu bonna bonna naye n'omuntu ali wansi wo oli mukulu oli munene ku mulimu oli w'amaanyi teweefula wa kitalo nnyo n'akuddirira wansi na wansi ne wansi asembayo asobola okuwabula ekintu ekituufu ekinaakuyamba tuve mu malala olw'okuba oli mukulu oli manager oli boss oli CEO osuubira nti ono gw'okozesa sikaali tasobola kuwabula asobola okubanga yamanye kyekisirumuze kisobola okuconnectinga wagenda okusimulula bano nno baali wansi we ne bamugamba sir, if the prophet had told you to do something very difficult, wouldn't you have done it? So you should certainly obey him when he says simply go and wash and be cast and be cured. Wulira bamugambye nti singa nabbi akubuulidde ekyokola nga kizibu nnyo tewandikikoze. Abamu twamanyiira nti wogenda we bakusaba ssente we wali okuwonyezebwa. Tulina mentality kambabuulire bannayuganda oba Afirika, tulina mentality nti wogenda omusumba n'akusabira n'atakusaba ssente oyo takola. Kyokka ate bazikusaba ate era n'oyomba nti abasumba basaba ssente kati tukole tutya? Wogenda omusumba n'akusabira n'atakusaba ssente, then n'ogenda ne wali agamba Mukama agambye leeta emitwalo 5 kino ekizibu okuvaawo. Owuliranga oyo esaala gy'asabye kubanga owaddeyo ssente ogirinako attachment, owuliranga eyo mu butuufu ekola nnyo. So nga Mukama akantu kakugambye akatono nnyo sonyiwa, lokoka, ako kakulemye okukola. Naye bagamba nti ekyo ekizibu kinene nnyo naye okukisabira kiveewo osiga ensigo yakakadde kamu, owuliranga mu butuufu omusajja wa Katonda agenda kusabira kiveewo. Akusabire no kiremerewo olyoke oyombe bulungi. Katonda takolera mu biki by'amaanyi, takolera mu kiki owaddeyo eky'amaanyi ennyo. Katonda akola ku kwagala kwe. Bw'ojja ne nkusabira ne ogamba Mukama agambe esonyiwa, ekyo nga tokyagala, oyagala mugambe nti Mukama agambe nsige ensigo ya mitwalo 2, owulirenge kyo mutuufu kyangu nnyo, ekyo k'osige after all mitwalo 2 gyokka, owonyezebwe. Nedda, tebikola bwe bityo.
okujjako nga yabadde nabbi wa bulimba kubanga mukama talina condition ezo za kusabira abantu okuwonyezebwa nti sooka olete emitwalo 2 sooka olete sente bweziti nedda ebyo tebiriiyo babalimba era oyo gwogenda akusabire n'agamba mukama agambe leeta kino bwe kiti okujjako ng'osabira bizinensi mukama n'agamba siga ensigo that is okay naye si leeta obukadde 2 tukusabire leeta emitwalo 2 tukasabire no si bwe kibeera si bwe kikola haleluya si bwe kikola oba tugamba ebintu ebikaluba mukama agambe tugulire ennanga y'ekkanisa ogenda kuwona ogenda sibulukuka my friend nedda si bwe bikola buba buntu butono nnyo naye ku lw'okubanga bwe tubwogera nti mukama agambe esonyiwa mukama agambe lokoka mukama agambe leka ekibi mukama agambe leka obwenzi mukama agambe leka kino owulira nga kikujja mu comfort zone gy'olimu kyova olaba byo biba bikutataaganya olaba nga tebisoboka tuyiga okugonda mukama akolera mu kugonda haleluya mukama atambulira akolera mu kugonda buli lw'omugondera omuwa omwaganya okutambula mu bulamu bwo haleluya So Naaman went down to the Jordan River and dipped himself 7 times as the man of God had instructed him, and his skin became as healthy as the skin of a young child, and he was healed. Ng'amaze kola kiri nabbi kyamugambye okukola bwe yakigondera era yalaba okuwonyezebwa. Haleluya. Bwe yakigondera. Haleluya. So obuntu bwa Katonda bwatwagalako obwa butonotono naye ku lw'okubanga butufuula bututeeka mu discomfort bututeeka mu mbeera okubanga tuli uncomfortable si tetwagala. Sitaani atulimbye nnyo n'atulaga obulamu bwe tusuubira nti bwe twagala n'abutulaga n'abututeeka mu maaso ne tulowooza nti bwegwo gwakabye nnyo in that mukama agenda kujja kugamba ekola kino olirenga bwonna akikola kigenda kulemesa kiri kyoyagala ennyo. Naye omusajja bwe yaguma n'agonda n'agenda mu Yoludaani nabbi kye yamugamba agende anaabire emirundi 7 yawonyezebwa. Kaba kantu katini nnyo kolina okugondera. Va mu kibi, leka ekibi, leka kino, weetonde, weenenye. Haleluya. Naye obuzibu twagala tukolenga bwe twagala. Twagala Katonda waba atukolera mu bulamu bwaffe atukolere nga bwe twagala. Obeerawo ng'osaba ssente ng'olina neighbor walina ssente oba olina muganda walina ssente ennyingi ennyo naye nga oli mu kusaba naye nga mu ndowooza yo olina okusuubira nti Mukama agenda kukozesa oli. Womunyumiza ku kizibu kyonna agamba bannange ng'olabye naye tusabe Mukama akuyambe nga tayogedde ku kya ssente n'onyigira muganda okubanga takuwadde ssente gw'ani akugambye nti Mukama agenda kukozesa oyo okuwa ssente. Ani akugambye nti ssente z'osaba Mukama agenda kukozesa oyo gw'osuubira nti yazirina era ng'okimanya azirina. Ani akugambye nti gw'agenda okukozesa. Haleluya. Tuleke Katonda akole nga bw'ayagala naye kitwetaagisa okumugondera bw'anaaba n'akola nga bw'ayagala. Atugamba mu kigambo kye nti alina pulaani ennungi ze tuli. So ekyokugondera kyakugambye nga yalina pulaani ennungi gye tuli kiba kitegeeza kyonna kyonna kyatupulaaningira kirungi. Tugondere Katonda. Waba kugambye sonyiwa, waba kugambye weenenye, waba kugambye va mu kibi, pulaani gy'alina nnungi gy'oli si yakuzikiriza. Naye tulemereddwa okugonda. Kambabulira ebintu bya Katonda agenda kugamba nti kino ngenda kikukolera naye sooka weenenye, sooka osonyiwe, ogaana okusonyiwa. Amazima ga Katonda agenda kutuula akutunuulire akulinde paka lw'okola ky'ayagala alyoka ajja akole ky'ayagala. Tutegeere Katonda, tutegeere engeri za Katonda. Ogenda kusaba ekintu kyonna kyonna ky'oyagala naye akugambe ngenda kikukolera naye emikwano gy'olimu si mirungi giveemu. Ogiremeremu naye akulinde osabe emyaka n'emyaka akulinde paka lw'oliva mu mikwano gy'akugamba ogiveemu. Lw'olikivaamu bw'oti akolere ky'oyagala. Naye olulaba Katonda takukolera kyokka yakugamba ky'alina okukola waganda okikola.
n'otandika okukaaba Mukama tatufaako, Mukama takola atya, ate Mukama bye tusaba tebirabika, bye tusaba tebiriimu, n'ebyokulokoka nze mbivuddemu ebya Katonda, byonna byonna n'obiyombesa, weebale kubiyombesa, naye weekebere kiki kye wagaana okukola, Mukama kiki kyakwagaza. Okukaaba obukaabi n'ogira n'olaga ennaku, ebyo tebijja Katonda ku ntebe ye kujja kukolera, ebimujja ku ntebe ye. By the way, w'okaaba n'okaaba nnyo n'obeera mu nnaku, ekyo kikwasa Katonda ennaku, era kimukwasa ekisa n'akulumirirwako, naye tekimujja mu ntebe ye ajja abeeko ne kyakola. Ekimujja mu ntebe ye ajja abeeko ne kyakola, yeggwe okutuukiriza ekyo kyayagala otuukirize, yeggwe okubanga wakisa nnyo by the way, naye byonna byonna kyaba kugambye okukola kiba kya bulungi bwo si bugwe. Waŋŋamba okutuukirira mu Katonda alyoke ampe obugagga bwe njagala, aba takikola kubanga okutuukirira kwange kumuyamba, kuyamba nze, kubanga tayagala nzikirire, tayagala mpa obugagga ate nzikirire, ayagala bwampa obugagga nga nina obutuukirivu, nga ntambulira mu butuukirivu, nsobole obukuuma era okukoleza emirimu gy'obwakabaka bwe, ate nsobole okugenda ne mu ggulu. So sampe buwi bugagga, nkyalina obwenzi, nkyalina amalala, ng'etandika ovumagana buli wamu olw'okubanga nze alina ssente, ntandika okwenda buli wamu kubanga nina ssente, ate abo abansindise mu kuzikirira, at the end of the day essente ezo zijja kuba zintwala mu kibi, zitwala mu geyeena. Tuyige Katonda, si kulw'okubanga nti ali conditional nnyo nti tasobola kukolera kintu nga takuwadde condition. Ezo condition nazo zaakutuyamba aleme tukolera kintu ate kinatwala mu kuzikirira. Ayagala atukolera ekintu nga kigenda kututwala mu buwanguzi, nga kigenda tutwala mu buwanguzi. Hallelujah. That is what we need. Glory to God. Glory to God. Then Naaman and his entire party went back to find the man of God. They stood before him, and Naaman said, "Now I know that there is no God in all the world except in Israel." Gwe yali avuluze mu kusooka tamukutteko takoze eki, yakomekerera akomyewo amwebaze. Bw'atyo Katonda bw'ajja okukulinda akugambye sonyiwa, baako ne gw'osonyiwa akusimulule. Olina eddogo likusumbuye ebbanga ddene, naye Mukama akugamba sonyiwa, ogenda kusimululwa. Ekyo kyagamba okusonyiwa, okusimululwa okusonyiwa kyekisirumuzo ekikusibye. Okusonyiwa nga kyekirumuzo ekikusibye, tonnaba kuwonyezebwa lwa kubanga tonnaba kusonyiwa, tonnaba kuwonyezebwa lwa kubanga okyali mu kibi, tonnaba kuwonyezebwa lwa kubanga wakyaliwo embeera, wakyaliwo endagaano ezogera mu maaso ga Mukama. Sitaani buli kaseera aba atuloopewa Mukama agamba ono wange nina endagaano naye, endagaano eyo ng'ekyaliwo, okusimululwa tekuliiwo. Osobola okufunako okuli temporary kuno olw'okubanga bakusabidde, naye ku lw'omuliro oguliwo ekibale kikusoma ne kivaawoko katono, naye wonna ava awali omuliro nga kikomawo. Ekinaakusimulula obeere nga n'oba awali omuliro ne woba toliiwo ali muliro, wasimululwa. Kikwetaagisa okugondera eddoboozi lya Mukama, okugondera ki Mukama kyakwetaaza, kikyakusuubiramu, ekyo kye twetaaga okukola. Tuve mu by'amalala, tuve mu by'okunyooma abantu. Tulabye ono omuddu ye yamulagirira wali agenda omuwonya, we yatuukayo yazaala we yavuluga, ate abali wansi we be baamubabula nti wandibadde okolanga omusajja wa Katonda kyakugambye. Kambabuulire, blessings come from God through men to men. Blessings come from God through men to men. Not blessings come from God. Technically, blessings come from God through mighty men to men. No, not through mighty men. To men, anyone. Hallelujah. Ekyo kye twetaaga bannange. Era nsaba Mukama atuwe ekisa, tusobole okumugondera, tusobole okuwulira eddoboozi lye. Obudde tewali, essaawa yonna yonna Mukama akomawo, tutereere.
tunoonye Katonda, tunoonye amateeka ge, tunoonye tukwate ekigambo kye, tukwate ekyo kyatusuubiramu. Haleluya. So neebaza Mukama ku lw'ekigambo kino kyatutumidde olunaku olwaleero okunyweza okukkiriza kwaffe era okutereeza mu layini entuufu. Haleluya. Ayi Mukama Taata Omusumba omulungi, tukwebaza ku lw'ekisa kyo, tukwebaza ku lw'amaanyi go Kabaka wa bakabaka, tukwebaza ku lw'ekigambo kyo kitutumidde Mukama, era tusaba ekisa kyo Mukama eky'okugondera ebiragiro byo, eky'okugondera eddoboozi lyo Mukama, okunyweza okukkiriza kwaffe mu linnya lya Yesu Kristo Omwana wa Katonda omulamu. Leka ekisa kyo kitubeere Katonda omwesigwa, leka ekisa kyo Mukama kitambule wamu naffe Kabaka wa bakabaka mu linnya lya Yesu Kristo Omwana wa Katonda omulamu. Taata tukusaba Kabaka wa bakabaka Yesu, igwe Katonda ayinza ebintu byonna Mukama, nkusaba Mukama abantu bonna abawulira essaala eno, abawulira eddoboozi lyange Mukama Taata, abaliko live essaawa eno n'abo abanaagibeerako abanaagiraba Mukama ng'obudde buyiseewo, bonna mbasabira Mukama, mbasabira ekisa eky'okugonda, ekisa okunywera mu maaso go, ekisa eky'okutambulira mu bigambo byo, okutambulira mu kigambo kyo, ekisa eky'okunywera Mukama mu bulokozi mu linnya lya Yesu Kristo Omwana wa Katonda omulamu. Leka obakulembere mu lugendo lw'obulokozi Mukama, leka obakulembere mu lugendo lw'okugondera ebiragiro byo Mukama, era okugendera eddoboozi lyo Mukama mu linnya lya Yesu Kristo Omwana wa Katonda omulamu. Mbasabira Taata Omusumba omulungi, obanyweze mu kukkiriza kwabwe era okutereze Taata mu linnya lya Yesu Kristo Omwana wa Katonda omulamu nsabye. Amiina. Muganda wange ali eyo yongera okusaba Mukama abeere ng'akuwa ekisa ekigonda, kuba kiba kisa si kyangu nnyo okubanga omanyidde obwenzi bubadde bukunyumira ate Mukama agamba obuveeko, si kyangu nnyo okuvaako nga tolina kisa kya Mukama. So saba ekisa, Mukama ajja kuba ng'akusimula. Mukama abawe omukisa. Mwebale nnyo, mwebalire ddala.